Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala ddagala lye nkuleetedde ekiyitibwa ekikajjo. Ekyo ky'olaba kiyitibwa ekikajjo, ndowooza buli omu kyakimanyi nti ekikajjo kifaanana bwe kityo. Ebyo ebikajjo okusookera ddala birinamu ebika naye byonna biyitibwa ebikajjo, bwe kityo bwe kiri. Ekikajjo ekyo ky'olaba kikolebwamu ebintu bingi. Ekirala kiriko eddagala oba ebyo ebivaamu biriko eddagala bulungi nnyo. Okusookera ddala ekikajjo ekyo kijjanjaba endwadde zino. Obulwadde obusooka kirungi nnyo mu kutereeza olusu olwo olubeera lusiiwa naddala mu baana abato. Ebiseera ebisinga abaana abato basiiyibwa ensusu. Kati oddira ekikajjo ekyo n'okifumba, okitemaatema n'okifumba n'ofumbiramu ekisubi ekigenda ku caayi n'obeera ng'onaaza omwana oyo. Vidiyo ngenda kuba ngibateerayo ey'olususu, engeri gy'okifumbamu mugenda kuba mugiraba. Ekintu ekirala ekikajjo, osobola okuddira ebikuta by'ebikajjo n'obiteeka mu kyogero ky'omwana omuwere, mu kyogero ky'omwana omuto oteekamu bulungi nnyo ebikuta by'ebikajjo. Ofuna ebikuta bina n'obiteeka mu kyogero ky'omwana omuto. Ebikuta ebyo olina kubironda mu kkubo, tolina kugamba nti mbiridde nti ate mbiteeke mu kyogero ky'omwana. Nedda, olina kubironda mu kkubo, kijja kuba kirungi nnyo. Olina kulonda ebikuta bino. Ebikuta ebyo ekibiteesa mu kyo, omanyi eddagala erigenda mu kyogero ky'omwana buli ddagala liba lirina kye liyamba. Kati bino ebikuta by'ebikajjo obiteeka mu kyogero ky'omwana birungi nnyo mu kuyamba omwana oyo. Oddira ebikuta by'ebikajjo ebyo olina okubigattako ekifumufumu n'ogattako n'ekikongoliro ekya kasooli kye baliddeko kasooli, nakyo olina kironda mu kkubo. Kati obiddire ebyo ebintu bya mirundi esatu bitambulira wamu okuyamba omwana oyo okubeera nga teyeekanga. Omwana okubeera nga we yeebaka tajja kufuna ebyo ebintu ebitali biru. Mulimu ebintu ebyo ebijja mu baana abo nga beebase ne bibasumbuwa. Omwana abeera nga yeekanga buli kaseera. Kati ebyo singa ofuna ebikuta by'ebikajjo bina n'ekikongoliro n'ekifumufumu n'obiteeka mu kyogero ky'omwana omuwere, ojja kuba omugemye ekizibu ekyo ky'okubeera nga yeekanga, nga yeebase, okufuna ebirooto ebitali birungi byonna ojja kuba obigemye ku mwana oyo omuwere. Ekintu ekirala, ekikajjo kibeera n'ekimuli. Suubira ekyo mukimanyi bulungi nnyo, naye abasinga ekimuli ky'ekikajjo temutera kukiraba. Bangi nga tebakimanyi na kimanya. Ekimuli ekyo nakyo nno ddagala. Singa obeera okifunye ng'obadde olina omuntu gw'oyagala ave ku mwenge, osobola okuddira ekimuli ky'ekikajjo, kunya n'okiyenga, n'oddira amatonde oba n'oddira ejjiiko esena sukaali n'osena ku mazzi ago g'oyengeddemu ekimuli ekyo eky'ekikajjo, ogateeka mu ccupa y'omwenge. Omuntu oyo gw'oyagala ave ku mwenge wanywa omwenge ogwo, kwegamba alina embira gy'ajja okufuna egy'omuleetera okuva ku mwenge. Singa onaaba ogenda okimuteramu jasi okiyengera mu mazzi wali ebbali, kati amazzi ago kw'osena nga bw'oteeka mu ccupa erimu omwenge. Kati oyo gw'oyagala okuva ku mwenge singa anaaba anywedde ku mwenge ogwo gw'oyiyeemu ku mazzi ago, omuntu oyo omwenge ogwo gujja kgenda gumukeeta, gujja kgenda gumutama, olw'ensonga nti gusobola omusesemya, gusobola omusiikuula emmeeme mu ngeri yonna. Ebiseera ebisinga omwenge ogwo aba ajja gwesonyiwa mpolampola, gw'osigala naawe omuteeramu mpolampola, naye toteekamu bingi, oteekamu nga bwa kigero. Tuli ku kikajjo. Ekintu ekirala, ekikajjo kivaamu sukaali. Ekyo ndowooza mukimanyi bulungi nnyo. Kivaamu sukaali ono gwe tunywa. Ekyo ky'olina okumanya, ekikajjo kivaamu sukaali. Ekintu ekirala, ekikajjo ekyo kivaamu gwe bayita sukaali ggulu. Sukaali ggulu oyo nno ndowooza ku kikajjo y'asinga okubeera n'omugaso. Naye nga kye mulina okumanya nti ekikajjo kye tutunuulidde olwaleero ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.